agange nze Luta Lawrence director wa somero ya St Lawrence Senior Secondary School Banda Wakiso esomero eryo lyatandika emyaka 17 emabega bwe mtu wa abaana abo tuyita mu bitone byabwe okugeza okuyimba okusamba omupiira okubayigiriza ebyokola ebizimbisibwa ebigoma ebikondo bloka peva n'ebirala bingi abazadde baffe abalungi abaagalwa obuyimba buno tubaweereza bubanyumire era tukyabaleetera obulala bungi obunyuma obupya. Security, kulu kulu.